Eso que era aquí, la Chihuahua. I'm going to go to the house. Wawira mulimu hapa mandi kibia chidongo na hila chichimu mba mandi mba mandi na hata ge mauri ila mba mwevi du njine hili so tupate tuino kula press conference ya tuina jiko lila wa tupate tuina jiko lila ku cricket kofo nubogo ila nga tusweti nze kutichimu mga jinjaro ukunyo nyola hapa andu no ukuma introducing ukuntroducing show yangi mbulambu nukufu wago. So Mungu tachaga deno nitufuna Mungu okutataganyizibwa mu kubo ne tatuka naye era liko ditujimenye faba sosokola press conference ko CPS oshengira no musire yakafulume komera tachika yamani so kati ndo zaremezira kuchasho yes ekyo ki abasirikale cheche kusema abasirikale buba baganda Otambe na basukola. Kwa ibagala tambirebo so nina gwinawa okwasaganya echecha echofuna clearance nala ikanambi sebu kanana na bibimani na tajifuna mubudde ne right now ngamba alina guru anonya clearance pia mandi bwali mukumi amanisa wazaka akati mwachaji no batu gambe obade otambula na kamiro ka bantu bangi ne bagambo basalina zembade na bantu 10 abantu 10 timu ya githeni abalala Ukuzi wala gravity omutujiwega tamu abaine bigendo byebyenja uwo abagala okuba abagala isawe byabo abagala just kivibe ene fetu bade 10 ndabinawe nilo twala flyer za ambi au town ile niyongere yero ne abane banega takonga banja so abako ntoni wala ne police nyine lemedo ba kutoni atenza ataina wadde kasala so nibatu kwata nibatu gamba tu tujewa I'm not going to be able to do it. Ila najuwa nikayo, ganogu ndibuchari. Jirangi tebanga teni. Muze mulaba billboardi zangi, okumari banga. Mwifumena ziti, kabata ambuli ila kwenye tebelo, nivadeva ziraba. Mutawu ni wakari, nivadeva ziraba. So, mze nasala une kula show ya angawa, nivadeva jene vifura mbogo wa kanege. Ya wa gina na voga ya kawe kwa kori ya angawa. Mukatege di. Kani na kuzo mwezi nga musambu. Saturday ja. Tuliku cricket over gogo. As usual, kuomu ground. So, Bakora, number of Nina Namau, Yaramo, Museo, Julius, the great subject, Chiari Strong. There is a tiny Yamu. I'm going to go to the house. Nayo tunulira buli muntu akola mtu atukala mitwale ebili nabakolere bulaya nabakolere bweruwe Kampala oyina agene Masaka nga ajaluna mtu shoje ya mitwalo ebili ni Masaka ni bagenda Galaxy ni bagenda ni bakola show mukono ku mitwale ebili ninga mbwaye zani atachu kulaba ne ngiri tchuka waya lina byabi yata kati yali nyamu ngiri tabagamba 10 kati ateza ani atali misa kati so mitwale ebili Mituwa letano,
yayipitebo miliyoni sabu waliwo abantu abataagala muvuyo nga baagala bafune tiketi zaabwe before olunaku lwennyini bitundu kimwe bayinza okugula tiketi zaabwe bazeefune asaagala bawa tiketi bajja zitukula mwana tuleke kudda wagana mugaati gw'abaana naye tiketi zijja kubeerawo ebuku zijabeerawo ebukugu kukwiketuma kumakya buli omu ajja agulaali ebintu bye babimanyi batera zigulaawo ate ensonga ya tebo tebo abagula bali mugula tebo nakyasobola okumpagira agula tebo mwaniriza abagula tebo bali mugula era mulimu abaguze Cricket Oval gikubidde ebbanga era abantu babadde beebuuza gravity wava Cricket Oval addako fukamiza kisaabwe ki ngenda nakivubo toseka ngenda nakivubo era nakigezaako nakyo infact lwakuba amu nga amateeka agakyaliwe nga sijasobola kukola kintu kyenina kukola ye nagezaako nnoonya nakivubo okole nakivubo nekitasobola kwapeninga kyanjawulo ki ekigenda obeerawo kwenu sho gravity akoze shows nyingi bazijjako n'oyimba n'obasamula kansuso ki akagenda obeerawo akenjawulo sijja kulimba tukali kansuso ekiriwo ndongo bantu kusanyuka masanyu bayimbira ne ba artist abamperekeddeko bakyali bange nabo babayimbire tewagenda beerawo mbu ategenda kugenda bbaga birimu teri mmere ebyokulya byeyokugiramu osengira kusasula tiketi yo n'olingira n'ogula n'ekuyimbira kuyimba kunyimbira ddala mukama wange so kyekyo tewagenda kubeerawo nnyo ati ali awo tukimanyi nti oli omu ku bayimbi ababeera ne energy ku stage naye ate ku lunaku lwo nga luno lwetusuubira nti lubadde lw'amakulu nnyo eri show eno tulabe nga poliisi ekutaataganyizizaamu tusuubire nti energy enaasigala yeemu okugideribalingira eri abantu wadde nga embeera eno ebaddewo bano bakusekeredde naye naye najogera sigala yeemu mukama wange yamani siyinza kujjako kati omulimu gwange kwentateininga somera be entateininga mugenda nyumirwa era ekyebirito kijja kugwayo fiiti yamani buli omu alina kyayamba munne olaba nze kajiriza okuba kati mwanyi lwange nimbako so nenjitambuza naye siwakutegeka sho zonna zonna buli wenyimba ngozeyetegeka mubeeramu abo abayiwaayo ne bayita mu kusasula poliisi kansi ogundi balabe nga kyezo zibeerawo so kati ndowooza buli omu yeetaaga muno naye ne bapromota tebayinza kwetegeka bajjo tayinza gamba bajjo livin bajjo concert era alina oteekawo omu artist gwagenda otunda yamani tulaba bbaana zonna zonna eziri waggulu tetulabako promota yenna kebereneko yesaati kooli basponsa bakweganye oba tebanakutuukire basobokunegaana ate bakole naani omulala nga tebaliiko saagala esaati yange esaati yange naye of course temuliiko mabasanyuka seetaga batimba wano temuliiko sigenda kutimba naye kwemuli kyemuliko nga basaponsa ne midiya endala kweziri ne kampuni endala ez'ebyokunywa kweziri tegera mujja bbala beera nga baze ne bagrandin tekyowasesobola agateekako wanoe kale nkoze Cricket Oval gulokera kwa mulundi gwa mukaaga that means ne experience yerugogo sebotegeka ekifo emirundi mukaaga tekiba kyangu that means manyi wenina oyita manyi kyenina okukola manyi budget manyi ekyetaagisa ekitegeera ate ne wemba niyabasapunsa eno saati yange ezajyambala ekikulu ebadde ekyeno noono omusajja tebanteekako buli omu abamanyi sente lwaki ogamba abali boogere beteekakonawulo tumunenye lwaki yantaddeko ekyenkulu bangi nye abalina lwakuba kale mulimu abamu booba olina okwogerako okitegeera kati awire omudongo ye omulekayo nagatta bintu kati endongo yabiro nkadde audiensi zaawukana tegeera teri agenda zina mulingala neringala munyini yaggwako era bajja obeerayo mujja bbalaba era bawiro ate abayongono naabayongono era bayongono mikiwaini tagenda funa
Kali wa afuni raji. Kali kama kupuzi watatu wa nukulavi. Ugena wa miku wa idokole yote. Si mutagala, mwechiri. Mida, si mutagala afuni. Mwechiri. Mwechiri chola kwa mwechiri beyond. Nga tusa huza huza wa. Umaze miyako mbe katoli active mwendo. Mwesebo ya gala bandu wa suleje mchi mwesebo. Mwatule wa kulai wale kwa mwotu iyo. Shia. Mwendo nga keno kwenu kwa. But not about your politics, see to manage to be sung. Nay, actually, one of the ones in our song, music. Mm-hmm. You take it. Iratima Balimba, Babania Ransubura. Eat to teach Soboka, says Sudia. I didn't have a witchman and Nama Woody. Narusan Biadda, Kuakakuman, Mochiman. Auntie Diana Woodida. Mochiman, Tiban Sobola, Tibadi Sobola. Never for now, Baba gave me only Mutualu. Zawabita gravy to mutubi. Bonanga wevali kakosi bajirindi. Akwa ya atura. You understand? Gravity. Kuchegea, oya ina chitu ramu na gamu nungu anga ina yomo korogwe, yembaga, yema. Weekendo, gatuna di ingira mu, mavega kau, waliwo omuyimbi wamuni na shoko na kuvu, Mickey Wayne, yaita kumu chivuga, ni muzi wamu police ya mkuat. I don't know what I'm going to do. Presidential advisor. I'm a president.
budomu yandi kyagadde ekyo kuba kuliko omusaala ate tukolerera kola ki funa sente weba kusasula ku nsonga eyo yenyininyini omukulu Edirisa Msuza asaba mu abayimbi okumuwa ebirowoozo bimulowooza ebyambalkitegeeza toli buyinyingi kubanga owasina kirowoozo ate kirowoozo ki nze mbadde mu federation gwe mubuuzo banali kwalise ku mukono tebiriiyo ngatuse mujadda tebiriiyo ate copyright yinza okuba gyeri kuba Bobi Wine yajjayo oluyimba lwange teba copyright no eba ekutte kati ebamubuli katemba soze sina mukono kugenda kuwandika ngulina kyembuuza simanga kirowoozo sina kirowoozo kyonna ekirowoozo kye nnina kuyimba megasuwa mbeera sitanga bwe mbadde sente magezi.